Kapo eno yali yayawukana dda. Kapo eno yali yayawukana dda. Nze bulijjo nninze biveeyo era finale byavuddeyo. Naye nze sigenda laba nsobi za muntu ndabe eza heartbreaker oba ndabe eza muganda waffe futu soja Uptop. Wabula Uptop ngena mugambe ekintu kimu. Nga tetunene nganganya mbu ate omukyala ndikusaidia mwami ndikusaidia wa bagamba mubagala natosaayo kicho. Wabula nze komenti yange egenda beret oba advise yange eri Uptop muganda wange. Togenda kufuna mukazi. Ate tolifuna mukazi afana na heartbreaker. Nkiddamu togenda kufuna mukazi. Ate tolifuna mukazi afana na heartbreaker. Bye byange. Bwe waliyitawo omwaka nga gumu myaka ebiri esatu. Olijjukira kinene ekigambo kye nkugambye. Titolifuna mukazi yenkana mukyalo oyo. First of all, kye mmanyi ebibaddewo wakati wammwe mwanyiiga, mwasobagana, bibeerawo nti omusajja asobola okwenda, bibeerawo nti omusajja asobola onnyiiza omukyala, era bibeerawo nti omusajja asobola okukola ensobi yonna. Esobola okubaviirako okubeera nga museparatinga, oba omukazi asobola okunyiiza, oba omukazi n'akola embeera yonna. Naye, nze nga nze, omukyala oyo mbadde namukwagaliza. Naye omukyala oyo kaali kuva mu ngalo bw'ati. Nja kuleetera story y'ejjuba gye nagerera Madubala. Nti omusajja omu yakwata ejjuba. Mu kukwata ejjuba, ejjuba ne limugamba, mbadde nsaba onteeko ngendeko wali. Nve wano mbuuke ngendeko wali. Omusajja n'aligamba, wona dduka. Ejjuba ne limugamba sisobola kudduka. Mbadde nsaba nveeko wano ngendeko wali ngenda kudda. Sajja biche yakola. Nate ejjuba ne liva wano ne ligenda wali. Ejjuba we lyagenda lyamusekerera ne limugamba oli musiru nnyo. Bw'obanga olina ky'okutte mu bulamu bw'ensi eno tokitanga. Nze mbadde golodi gy'oli. Nze abadde essuubi lyo ery'okuva mu njala. Nze abadde essuubi lyo ery'okufuna kasimayiro kati ngenze sajja binaafa enjala. Muganda wange Uptop heartbreaker ly'ejjuba. Teli nagenda. Okyasobola okulizza. Nze nkimanyi byonna byonna ebiriwo okwawukana wammwe biki bikyeba byonna byonna ebibaddewo. Ejjuba lya heartbreaker likyakugamba ntaamu nve wano ŋŋende wali. Wabula tonnasalawo. Zuukuka nono omukyala omuzze ewaka. Zuukuka tereeza ebyasoba. Omukyala oyo si alina okutereeza, gwe alina okutereeza. Kuba gye buva ne gye bulaga, omwami yatereeza amaka. Si mukyala kutereeza maka. Abakyala tulina kubakwata mpola ba baby. Abakyala tulina kubakwata mpola bambejja, baana bato. Nenze idea gye nkuwa. No, komyawo omukyala oyo nze mukwagaliza. Ne walizunga mu bakazi bameka. Togenda kufuna mukazi asinga mukyala oyo. Ekisooka omukyalo yabadde muguminkiriza. Abadde ng'akuwa ekitiibwa nga ne we muba ku live wallahi olaba obuntu bulamu. N'ekitiibwa kyakuwa. Ne muba mukola bu video obukakkamu bwe. Bantu bangi nnyo mufuna abakyala nga bava Uganda. Sigambye mbu gwe wamuteekamu center so kuba yeteekamu naye ate era gwe wali ekkubo lye. Abantu bangi bava e Uganda ne baleeta abakyala ebweru ne bakyuka. Omukyalo oyo oba obadde naye okumala omwaka. Abadde mukazi. Omukyala oyo takwagalako sente, takwagalako bya bugagga, talina kyakwagalako. Oba alina abaana, oba talina baana, bano munnanga abatalina baana, empisa mmye. Oyinza omulaba mu kifaananyi ky'omulabiramu, naye omukyala oyo wanjawulo. Ge magezi ge nkuwadde. Siina kye nkuzzaako. Yiiya amagezi gonnozza omukyala oyo mmaka. Nze sigamba nti nja kwogerako ebisongovu nga bwe babyogera oba byonna mubaagala natosaayo kikyo. Gwe wenna wenna yandiyagadde
ebyo kukozesa mu nyumba electronics kozesa kalimu furniture and electronics bali ne tebe nungi dining tables bali na buli kimwe ekyo mu nyumba center tables byo na byonna kozi bali na ne byo electronics percolators byonna byonna gas byonna byonna ebyo mu nyumba byonna byonna babirina enamba yiyawo inbox them tojja kwejjusa.